kuna gulo yabadde speech nokuzo nakula basomesa munsi yonna nkaka samwa bitegedde koko ya okuzo kwali kwakosa jjo ne officially ndo zakaguta president yakuza nakula jjo wali ku state ya usentebe omukolo guno okuterobera abantu abangi na this time gwabadde gwa covid gwankola ya covid ogenda okumaliriza picha ya corporate ebera ya covid kubanga covid ya malo kuleta ko ba corporate boka so ku state ya zwabadde ababatini ababati no covid batakuwata nyo bibabadde yo to kutegeza abakungu bibabadde mu state ya usi nga bakikiddwa be bakikiridde bannaabwe omuntu oba bakikidde 10 omulanga akikidde bisatu depending ku department yo bavudde bo kuita president Museveni we yagende ke ya basomesa nageza okutanya ku nsonga z'ebyokusoma awasinze okunyumira yabagambye nti mu omanyi atandise feedback da bagumo na kulya yunatu ekitongole kitaba ensonga z'abasomesa yavuddeyo nanyonyola nga abatalina ssente bwe bayinza okulwalira bitabo by'abaana agamba nti mune mutuuka kusomesa abaana naye watya ebitabo bingi bitumaka nga abaana 10 mu kiraasi kakati watya nga bava ewaka omwana agira n'akawuka mu kitabo n'akola ntya ng'omusomesa yayogedde bingi ebakwatako president kugeza kupandukula weyagambidde nti bwe muba temuyina ntambula obanga mutya okutambula mu mmotoka eza lukale nga ebali babyogera mu kusooka yabagambye abasomesa basule mu bibiina kani imagine nga omanyi levels standards z'ebibiina byetuna mu Uganda wano zina Kampala njogera ku Uganda njeni amakiraasi agatabeera mu madinisa agatalina floor president yabagambye ndya kyemba mukola abasomesa abo basule mu bibiina ebyabaana abatana bakudda ku ssomero neŋŋamba kaguta gw'osolo kisula namusula omwo muleme kuddaka obasse kyo ebyentambula biba byakyekyeganye n'agamba ntabagana kutambula nga ebyasooka okufuluma naye abagambye batambula mu ntambula ey'olukale mu bire begendereza sooka okkatiza ennyo driver wo ne conductor agenda okuvuga asantizinge entambula gye mugenda okutambuliramu ekintu kisobola okuba nga kitambula kiri very very clear ebintu bitambule nga biri okay oba okitegeera so bwe kityo bwe kiri eky'omukulu ono president bato byasobola okubanga nokola basomesa bingi byagasseeko n'abagamba omusaala gyabwe agenda kugirinyisa ekyo yakitaddeko naga agenda kufaayo nnyo then n'avumirira nnyo yagambye agala teko ekitongole kigereka emisaala wabeerewo event distribution oba quality tuleme kubeera na inequality whereby ebitongole parliament eriko obuzibu egerekera abamu emisaala mingi ekituuka ku misaala gya parliament teri ateesa basaleko wabula kwongeza bwongeza n'ebitongole ebirala byowulira nga KCCA nga URA n'ebirala sente bafuna mbiri bunyo kati abakozi ba gavumenti abalala bote bafunirako ddala bafuna katono ng'abasomesa n'abasigadde so kaguta president ya gavumenti ayagala nekino kitunulwemu emisaala gibeere even the distributed oba equally distributed wakiri nga tebeesinga kinene nnyo buli omu abeere musanyufu n'ekyo kyakola ki kya ani nga ekyo kisobola nga kitambula mpulampula naye nga yagambye okwo byokusoma tembisagira ekisooka tembisagira mutuna okumanya nti korona yajja tulina okusoma then ekyokubiri n'akubiriza abazadde ndi mwabali mukompleni nga ti abaana bafunire mutebaga embuto tezitta ono covid gwetwogerako yakatta abantu akaddekamu kasita mukyali balamu embuto omunayiya amagezi n'ekyokuzikulira abwe tuli e Uganda yaffe waliwo omuntu watuka nga ayogera nga muntu mukulu kati President Museveni ayogera ng'omukowo ngira baalabye byalabye tekyaganya okumanya bingi bebasumbuwa so bwe butyo gwabadde naye nga let's hope nti byonna ebirowoozebwako binaakolebwa mubeere bulungi mweramu.